Sinzira Uganda, mwebale nyo kubanga mtu ugobelida, mwena jemuri, kambuze kumikono jange, abapia, abali Canada. Matuwe Canada bane mutu laba nyo, muri mutia abali yawe Toronto, chechivuga chemanyi mundu uza. Abasinga we muri, unazono kila kwa nekuba Amerika, aga aliuta Juliet zawede muri mu Amerika, babuzi zako. Atema wakini okula internship, 0 7 0 chenda mukaga, nkaga munana tano mubili, sindi kumwana o, akuwe kusimu yeyo. Agwe kenyini wawe yambe nga studenti, baku yambe, the presentation ne media production. Baja kwa wikukulida. Kakati, mkulu omwogezi wa film kwa mwagale nyo, VJ Junior, unamanyido nyo la kalobozi kakarunji ya kasende kilevu, no obugambo, obuomerevu, obugambo ngo muhabati ya wale ita, walo wa kalunji na kuzinakasa nyo saa mantu mangueno, oba mangueno chechi, mangueno kuwanika bango. Eh, obugambo obu no kugera filmu za kabi. Bwana ko kubala VJs no zalinga munambe mu bwataba nambe mu namba 2. Yomu kubasinga. Kati ono I know lutalo. Neba nafi aba Uganda Movie Federation. Waluwo lutalo gena masono mu Uganda chisimanyi. Oba that is the right way. Cheba ino jingeje bino chikolamu. UCC ndoza nayo yacheta ba muko mu Uganda Movie Federation na yechi namo mukono URSB. Baagala kulwanyisa filimu eziva eweru egwanga ntegeza bino bikomando byemulaba bukina akuka obuyindi obufilipino obumexico bino byemulaba filimu za marvel zino science fiction byemulaba baagala kubanga baziwera katareke egwanga kyesonyo bana kisobola naye mukusoka olokuwa nti bene singa chofagala promotinga Ugandan industry baje muita yuga udu ekula kola ntuke kulevo za nole udu ba baba abali mu film industry baga mambu ekyemesiza film za Uganda okula akulana kwe kubera nga zibutikidwa nyo film za bazungu kyesimanyo bakitufu then waze wotalo rwajira odalo rudde nga bayiruli nga basikambula omuguwana dala ne bavije bano aba movie industry ezawa neza fezo ku butaka baga amanti abogereza ba film zino omuli Junior Jingo Emmy ba Musa banji ba SMK banji nyo ebirozo babitadde nyo ku filimu za bazungu ne bazijanja wazani bazisotiriza ne zibanga zili tereza fo kudiba kati tekera so kufuruma ali nti bobo ina library zileza filimu oyino kubango ina 70% over filimu ezive kweru ate 30% nga filimu za wano era ne babaga mulekera uzikuweka mustake nga ku display ngo ino kulaga mu display zo nti wano we wagende bina Uganda bitu za tuzanye na ye abagoza wa filimu no bava ne beolereza mu kole bagamba ekibetu okogera filimu za zebwero kusingeza wano lwansongeze bwero ziliko market ekyo kimu ekyo kubiri story za filimu zebwero ziba nnungi ifana ebera birungi sound ebera nnungi story ebayo filimu ebenyuma wala ndira filimu compared ku filimu za wano bazanya filimu bazanya chimudogo bazanya na chimusiko tebate kamuse ne mitu byabwe sound abera mu bibi fana ne bibera bubi ne bagama ntikati ate nabala ba filimu zino bonga abogeza ba filimu sibe bayino obuzibu wabula issue eri ku ba clients fe abala ba filimu abazi consuming nti omuntu ajja na atunula filimu yeje na Uganda na ajira abamuna nalanga mtu vuma jani meleri na asara wade ku filimu za bachi za bazungu boba avije bagamba nti abazanya filimu zino bongeremu omutindo mu kyebakola ate nga kituufu tejja kula filimu za menga nchafu my brothers babuli la mazima filimu za mwembi nnyonnyonyo abakoze filimu ennungi muzira abantu balira zizitundibwa abantu nga bano ba Aromatic Productions bakola filimu ennungi olaba nti zitambula filimu zaabwe nego nozanya filimu ngekifana nti kyafu kamera okosize linga ya simu you know ebyambalo bimwambale tebitegerekeka filimu mbozi te kuatagana, sound ye wawala. Kati ogendo kulaba ngai, quality. Fabara filimu fetu ya miningechi. Tumumazanya filimu enu nyo wetu zilabe. So, otalo lero liwo, nti, eguro, bagenze ni barumbaga na Zai Plaza. Zai Plaza eno, chechizime, chikule mbedo kutunda filimu wa Kampala. Ngojieko majestiki. Barumbe Zai Plaza ngechiko kito chito ugena ngaba kuatabuli, mutunzi wa filimu, buli musazi wa CD, ezi kuatagana nebye mweru. Ni baba yoni chikwekwede chakulembedo wa URSB. Saakuna wa movie industry. Ya wano. Gino kumaliza nga VJ Junior. Akuwa tiduwa teledua mkomele munda. Echituwe chita chitufu ya dina katono. Simanyi. Obamu babazanya filimu zano. Zena wangaba kutekuwe chamu. Mulo za yomina rani kukusikambulo mguwa.
neba no bavijje munamalako because filimu za mwezo mbade nganda abamu kwa vijje abamu kwa vijje ngabazogerera vijje obaye vijje emi abada afude nyo kokera bina Uganda era ntanyo bila baku TV zenja ulo nokubigulo so bigulo ngabachogeredde china Uganda ne chinyuma ne musa abiyogerera one gayi wa mwitani omulala wano gwemmanyi ne Giovanni atero kokera bina Uganda Zendo wa zamani bade mkwatagane bano bagayi ne babiyogerera kuba ekinayogane ekikalu story yache bate nyuma oza bitegeera kati wole be doktegera film gele mu limiro runansi kati wola bachi kitegeza bana bagayi ate baba babiyogerera bano bavije a film ola bangere mu kumakuru e oso kubera ku mulamo no jigobera mpola mpola no jiraba kale mna liko baku watazigenda kudiba ate chikwatagano kuwera film ezive bero chemuja kuswachi mala kombabulira mazima ejo cho chigenda kwa chibalemye This is not the right way. James wa chukwa saga nyamu. Kubanga. Bana wazungu wata ni kadoku zanya filmu. Tuwata ni kukula filmu na Uganda. Weda miaka jechenda. Up to date. Tulaba filmu zabachi. Zaba zungu. Mwe mwaka jajo zona kutani kukuzanya filmu. Mwadenga mzanya chita dramas. Karate mutani so kutabuka. Silo zanti muna amalako. Nga mwela filmu zewele. Kwa mjazi wela ni zame zigano tambla. Temungu na kukuzanya chikomando. Awaso kukuzanya chikomando wanobeba wakari hudu. Nenda chobo chitaba kukugwa muamanyi. Ochitegera technology abizenya tali wo so mutetenkanye mpola mpola ngawe mukula siro za Nigeria film ezimwe bwazi wera nazo jeziri oshogera nina obaina batade musere no budde okola scripts enunje okola ifani ebinyumo okulabako nimanga mukola ebintu ebikola ki ebivamu so mu industry ya wano andu beno nchibuka ne banuwe mukola ekintu kino mwekomeko bano wali omukyala mwitano Maria Mundagire aba John Sega wabo wali bano bazenya hona rebozi You know, mwebelele mu kubanga mwizo kumaliza nga ate temufunye mu kintu kino. Ate kirala movie industry ez'abazungu zikunganyiza abavubuka bangi nnyo. It's a source of income. Abantu bangi bafunye sente mu filimu ezo. Oli ava musobyo na mulimu agenda kukola naga katandikewo akabanda. Mitwalo kakadde kamu kama okutandikawo ka movie library. Nabanga akola sente buli kanaku ezimubeeramu. Ne bavijje bano benyini nyini bataddeyo emirimu mingi nnyo. Junior omu bwati. Asoku banga labili abantu basoka mutoro mulamba ne kitundu abamwetololirako olidowozi likati bwemba gobaganya abantu mutoro mulamba bagenda kuliyawa mugamigwanga teri mmiri mwate abatani sokola emirimu ebitondo lejiya mabala ate muri mukono lya ebintu byawe so bane tubere mu tubere bantu bakulu tukole ebintu bigena maso ze wasemandyo